Ensonga z'amabaati ge Karamoja zifuukidde ba minisita Kagumba Wegoge. Poliisi bweragidde minisita Mbezo we Karamoja Agnes Nandutu okulabikako ku kitebe ky'abambega ekibuli oluvannyuma lw'okumuyita ku lwokutaano lwa ssabbiiti ewedde neyeerema. Friday ewedde twasobola okuyita Honorable Minister owa State owa Karamoja Affairs Honorable Agnes Nandutu okweyanjula ku kitebe ekikulu ekya CID ekibuli naye teyasobola kulabikako. Naye nga twagala okujjukiza abantu bonna be tuzze tujjako statement, oba oli minister oba honorable member wa parliament, oba oli mu kwabo abakungu, nti ekitongole kipoliisi we kiba kizzeemu okusaba okweyanjula kiba kitegeeza nti wabeerawo oluusi ebiba bikwetaagisa okuddamu okutereeza mu ngeri ey'okujjuza statement. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza bannamawulire ng'okuyita minisita bwe kyaddiridde ssaabawabi wa gavumenti okubalagira abaddemu bayite abamu ku balumirizibwa okubulankanya amabaati g'e Karamoja babeeko bye bongera okunnyonnyola. Mu kufuna okuwabulibwa okuva mu ofiisi ya DPP, aba CID n'aba State House Anti-Corruption Unit beeyongera okuzibikira ebituli ebimu mu kunoonyereza okugenda mu maaso. So n'olw'ensonga eyo mulimu abajulizi abamu be twasobodde okuyita okudda okutereeza fayiro zaabwe n'okukkaatiriza kw'ebyo ebiba byetaagisa ofiisi ya DPP. Mu ngeri y'emu okulwanyisa emize gy'obubbi n'obufere mu ggwanga, poliisi eragidde abawola ssente bayite ba manelenda obutaddamu kujja ku be bawola ssente endagamuntu zaabwe ng'omusingo nga bwe babadde bakikola. Leero tuvuddeyo n'okuddamu okubawabula obutaddamu kusaba density oba national ID oba endangamuntu z'abantu nga omusingo oba nga collateral mu luzungu. Enanga ategeezezza nga kino bwe kibadde kikolebwa okusingira ddala mu bitundu by'eddokolo Amrata era kyasaliddwawo oluvannyuma lw'abantu okubatwalira okwemulugunya era nabo kwe kusitukiramu. Omuntu atwala density eya munne, omuntu aginyaga, omuntu agivumirira ne bayoka bagikozesa ng'omusingo alina okumanya nti ekyo kimenya mateeka era tekikkirizibwa. Kubanga oli nannyini density eyo oba otyobodde eddembe lye ery'okutambula nga bw'abaayagala, ery'okweyanjula nga bamusabye density eyo, oba okukozesa density eyo mu bintu bingi, mu malwaliro, mu banka, mu masomero, basaba density. So kiba kikulu nnyo oli okuba nti alina endagamuntu ye. Omuntu yenna bw'asangibwa ng'ajje ku muntu endagamuntu ye ng'omusingo oba nga yazitereka, okusinziira ku tteeka erifuga okuwandiisa abantu mu kawaayiro ak'77, singa omusango gumukka mu vvi asasula emitwalo 96 oba okusibwa emyaka egitasukka 3 oba byombi. Paul Mugaba yabadde akulira Delta TV Amasukkulumu.